Tukwaniriza mu program ey'ensonga Lugonvu's Show. Afrika yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Gendako Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Kikolenga Lugonvu, wuliriza Lugonvu, Lugonvu, tonsubya Lugonvu. Mwana wa mama, mwana wa tata, mwana gwe Lugonvu, muwulire alina ensonga. Lugonvu Show ng'ezimba, wuliriza Lugonvu yekka, walabya Lugonvu. Mwana wa mama, mwana wa tata, Lugonvu muwulire alina ensonga. Oh yes, nkuwaliriza, njagala kwebaza okuba nga otwegaseeko gy'osinzira okubeera ng'otulaba. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ennaku z'omwezi 13, lunaku lwa balaza, mbaniriza. Omwezi ogwokusatu gutambudde. Njagala okuyozayoza abatuuse ku buwanguzi n'okusaasira nammwe abalina okusoomozebwa okw'enjawulo. Njagala okusooka okwebaza ba clients baffe abatukkiririzaamu ku estate y'e Kakoola Lungala. Amazima njagala kubeebaza mu estate ze naabadde nazo, buli yabadde akituuka nga nti mwana wa taata kanfuneyo obusatu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala era muyogeyoge. Estate eno yabadde ya fuuti 50 ku 100 ne fuuti 50 ku 50, yabadde ya bukadde 10 ku bukadde 5. Njagala kubebaza, njagala okubayozayoza nti abantu baguze, abantu bafuuse ba landlord. Ndi musanyufu nti mu mwezi ogwokusatu omwaka 2023 ninako abantu abali mu 30 ababadde baalemwa okuva mu bupangisa, naye nga basaze onaga nti mwami Lugonvu, nange kanfuuke landlord. Muyogeyoge, muyogeyoge. Nzize wano n'obubaka bwa kwetonda. Amazima abantu bangi twabagamba mu kusooka wiiki eri ne tubagamba nti waliwo estate egenda okuggulwawo, abali ready osobola okusasula n'okwata puloti yo, tugende okusala ng'omaze ogikwata. Era bangi bakikola, era olwabadde okusalamu amakubo n'okusenda n'okukola demarcations, eno eyita wano, eno eyita wano, nga bwe mukirabaawo, ne tusooka tukwata poloti zaabuludde bye twali twakwatira edda ssente ne tuziggyako. Twafunye okusoomozebwa nti twabadde twakasayo estate eno ku lunaku olwokuna, amasimu ne gavuga ku lwokutaano. Twagenda okugisaayo, amazima ng'abantu abatannasasula, puloti ezaali zitannasasulwako nga ziri nnya. Okiwulira, nga ziri nnya, ne tubagamba nti wakyaliwo ko buno, bw'oba ng'oli ready osobola okukatwala. Naye ng'amazima percentage eri 99%, poloti zaali abaana baazigula dda, baazeekwata. Nagaga nti mwami Lugonvu, nze akasente kange kaako kugulawo estate nzigiraako. Kati abasinga bambi bayombye nga baga nti lwaki otukookoonya? Nange nabadde siina kyakkola, siringa wa takisi, sisobola kumala kukwata sente za client oli negamba nti aa, naawe ezizo zireete nzikwate. Bangi nakibagambye nti bane ogenza okujja estate eweddewo, nti eggwawo etya gye waakasaayo? Naye nga weerabidde nti nabadde ndaga ba client bange, era nabagambye nti ba client bange abalungi, estate yammwe yiino mugirabye kubanga mwali mwagisasulira. Kati aba client abapya abadde batanasasula babadde beegattako bwegasi, ne mbagamba nti ba client bange nga bamaze okufuna, waliwo ne ka space akalala kali wano, bw'oba ng'oli mwetegefu osobola okukasasula. Ekituufu kiri nti tekamazeewo ssaawa 4, babadde bakakoze eki, bakamazeewo. Mbeetondera, mbeetondera ne sikwetondera yenna ba clients abaafise ku estate ya Lungala Kakoola. Ekituufu bw'oba wasubiddwa, wasubiddwa masavu, ago ge mazima. Eyatuuse ku ground neyagirabye obulabi oba n'agiraba wano, ekituufu tujja kukkiriza nti wasubiddwa amasavu. Wangi, wasubiddwa amasavu, naye ebirungi tebiggwayo. Bwe tuba nga tuzzemu okufuna opportunity ng'eno ne tubakoowoola, bw'oba ng'oli mwetegefu ng'oyagala oyanguwa. Naye waliwo ba client bangi nga y'omu kubasooka okkuba essimu, mwami Lugonvu, njagalako, n'omugamba kale, nagaa naye kale bw'onaaba oguddewo onantegeeza. Omulala najja nange nti Mwami Lugonvu njagalako sente zange nzisindise nkwatire ekifo. Ddala bw'oba era gw'osooka konsidalinga ani? Oli agambye nti nkusasudde nkwatire ekifo, oba ono agambye nti bw'onaaba oguddewo onantegeeza? Osooka oli kubanga akutaddemu ne kye bayita obwesige. Omuntu yenna akutaddemu obwesige omuwa ng'obwesige n'omuwa n'ekitiibwa, okiraba? So twabadde tulina kyakukola, twagenza okuggulawo, era nakibagambye ne bwe twabadde tugiraga estate eno ku lunaku olwokuna nti bannange tugenza okuggulawo nga puloti ezisinga olwedda engule, abaana bazisasula dda, abaana bazitwala dda. Era ne mbagamba, era nyongera obbategeeza nti bw'oba okimanyi nti wagula ku estate ya Lungala Kakole no phase esembyeyo nga wali olinze makubo, estate eyo yawedde dda. Sindika abantu bo tugende tubalage estate. Naye abapya nedda, mikwano, zaweddewo. Abantu betwogerako beebo olwedde nga yasasula dda n'agamba bw'onaasalamu ombuulira n'ensindika abantu bange n'obalaga ettaka lyange n'obawa ne documents zange. Okiraba, bw'obanga oli omu ku abo, sindika abantu bo, estate yammwe yatereezeddwa. Aya baasi, waliwo bambi abaafise, nziramu okubeetondera ne sekwetondera, wabula ne mbasaba nti bwe tuggulawo akafo akalala ne tugamba nti akafo kaakano kaguddwawo ku Lwokubiri, ku Lwokusatu tugenda kukassaamu makubo, oba wiiki ejja tugenda kukassaamu makubo, bw'oba ng'ogira nga wandiyagaddeko akantu ombuulira n'oteekayo akasente nenkugirako akantu, oyanguwa n'okwata akafo, ebintu ne bitambula bulungi. Naye ku lwaleero njagala kubagamba nti ekituufu sikyalinawo kifo kyonna. Sisobola bagamba nti kati Mwami Lugonvu nyiga wano, sikyalina we nsobola kubanyiga. Ge mazima, abaana bazimazeewo. Naye twegatte wamu tuyozeeyoze abo abaatuuse ku buwanguzi, era tubakubire mu ngalo, tubayozeeyoze, tubasiime nti ekituufu mwagudde mu bintu, mwafunye zaabu. Kati ate nammwe abaafunye mutusabire, musabire n'abatannafuna nti aku phase eddako nange nfune. Nja kusaasira abaafise, nja kubasaasira, naye nzikiriza nti ebirungi tebikola ki? Tebiggwayo. Bwe bubaka bwe mbadde nza obategeeza n'okukowoola ba client bonna baffe bonna abaagula mu estate ya Lungala Kakole no phase esembyeyo nti ploti zammwe ziri ready, musindike abantu bammwe tuzibalage. Abatandika okuzimba, mutandike okuzimba, Servant Construction weeri. Abatandika okusevingira okuzimba, kijja nakuyamba ng'omanyi woosevingira, ng'okimanyi nti akapoloti nkamazi, kati nsevingira material. Lwengo General Hardware weeri, ejja kukuyamba. Nammwe abagamba nti aa kaakati akapoloti mmaze okukagula, naye wadde mmaze okukagula kaakati ate ka nti kaakati mmaze okukagula, kaakati kankole ki? Kansooke nnimirewoko, nteekemu emmere yange oba nteekemu ebijanjaalo byange, nteekemu muwogo wange nga bwe nkuuma poloti, nga bwe nfuna n'ezikola ki? N'ezizimba. Ekituufu ewantu walungi mu buli mbeera, ettaka lyo nga lyo gimu, location kyekyo, neighborhood ebadde malidaadi, era omuntu yenna eyeesigiriza amazima wafiiriddwa. Mbadde mbagamba ba clients abamaze edda okugula mu estate eyo, bw'obanga oyagala kubikwatagana n'okuzimba, oyagala kukuzimbira, ogamba nti kati akayumba akataka nkamaze, njagala kuteekateeka kussaamu kayumba kange oba buyumba bwange, kwata essimu ya Servant Construction, beetegefu okuba nga bakuyambako eri 0740 52 46 04, 0740 52 46 04. Njiddamu eri 0704, sorry, 0740 52 4604. Bakubire, bajja kuluŋŋamya weetaaga ki, oyagala nyumba efaanana etya, egenda kumalako sente mmeka. Bajja kuba nga bakuluŋŋamya okukubira pulaani, bajja gikuba n'okusooka okukubalirira by'oyinza okwetaaga, ate omanyi kyopakasiza. Gwe yapakasida nga njagala kusitulirawo, beekwate, bajja kukuyamba. Ayagala okusevinga ez'amatiri, omanye nti ofunyeyo, tandika okuzimba, Lwengo General Hardware ejja kukuyamba. Njagala basibulira wano, mbagaliza ebirungi ebyerera abawanguzi. Ate bambi abafikidde, bwe tuwulira nga waliwo embeera, oyanguwa, akasimu kange nkabawa, naye olinaga nti weeziriye, kale kankuddire. Okiraba? Naddamu n'akuba akasimu noga nti munnange bazimaze nti batya nga naakakubira wano ee naye oli yakuba nabuza weeziri nti weeziri n'akubuza eno essimu ye egenda ku mobile money. Kati ani b'osobola okusooka okuyaayaanira? Oli akutaddemu n'obwesigana nti sente zange ziizo mpa poloti, gwe nkwesiga tojja kunziba. Okiraba olinaga nti ziri nti kale kansooke nnoonye kojja ne ssenga ne maama bambi woobafunira nga ate pyu bazikoze eki bazitutte. N'olwekyo njagala bategeeza nti kyekyo bwe kityo bwe kiri. Tulinde feeza eddako bw'enaabanga ezze tulabe ate bwe tutandikira. Munzikirize mbaagalize ebirungi ebyerere, mbaagalize ekiro ekirungi, mubeere bulungi, mweraba. Eyo yebadde program Lugonvu's Show. Afrika yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Gendako Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Kikole nga Lugonvu.